twasose ne insecurity igenda maso mu gwanga okumenya abantu. What does it mean esawa zino? Insecurity ngeri too much at this particular hour. So choke tukwemuke torch. Mm. Lago chichi chitegeza mkasera kano. Okay. Nayanzi za nyesebo. Tukenda kusoka ni nsonga ya insecurity. Nenga tukenda mu insecurity kamaro kuba eguli lino katono nnyo dakika ngemu eguli lino liri ku libadde ku CBS encha ya lero munzikirize kisoke ulira sawa ziri satu ezenkya ya lero mwasuze mutyanno bannaffe abatuuliriza ano ge mawulire okuvaano ku CBS FM Bulange Mmengo mwomusominze wa mala Barunabba. Abatuuze ku kyalo Mayirikiti ekisangibwa Engogwe mu disitulikiti ey'Buikwe bali mu kusattira olw'abantu abatannategeerekeka abazze mu kiro ekikeseza olwaleero nga bano bawambye bannaabwe babiri akawungeezi k'eggulo ne babatwala watannaba kutegeerekeka n'oluvannyuma ne basuula olupapula olulala okuli amannya g'abantu abalala nti be beetaaga mu kitundu ekyo. Abawambiddwa kwe kuli Luwenda John Bosco ne Nabagala Agnes nga bonna ba mu nnyumba emu. Nyini ntebe Owamayirikiti East Semanda Ibula agambye nti beeraliikirivu ebitagambika nga tebamanyi kigenda kuddako oluvannyuma lwa bannaabwe okuwambibwa kyokka ate ne wabaawo n'olukalala olusuulibwa. Semanda Ibula agambye nti abamu ku batuuze abali ku lukalala kwe kuli Ronald Kalinda, Henry Waswa, Mutagwanya Peter, Sekatawa Robert, Charles Otieno n'abalala. Wabaddewo olupapula olwagudde mu nyumba y'abatuuze abo abadduukirize lwe baasanze mu nnyumba lwasangiddwako amannya g'abatuuze abamu abali mu Mayirikiti West n'abali mu Mayirikiti East esangibwa mu Ngogwe. N'olwekyo tulina obweraliikirivu nti bali abatwaliddwa tetwategedde gye baalaze kati tuli mu bweraliikirivu twafunye okutya abatuuze bafaabo batwalibwa ku ki batwalibwa wa. N'olwekyo tuli mu kusattira ku kitundu kino eky'e Mayirikiti tusaba abakulembeze bonna n'abeegyo okwerinda tulabe nga tusobola okutaasibwa ku nsonga. Aga mawulire ga lwaleero ku makya g'olwaleero ku ssaawa ssatu gabadde ku CBS FM Buikwe ali mu Greater Mukono bawamba abantu bawambye abantu ne babulawo naye ne basuula n'olukalala olulala olw'abantu ab'okuwamba nga tusemberera akalulu abamu ke balinda nti nno tugende mu kalulu. Ebintu byonna ebikolebwa mu bumenyi bw'amateeka ebirabika ng'obubinja bw'obumenyi bw'amateeka n'ebintu ebikolebwa mu mateeka ng'okumenya amayumba g'abannayuganda nga beekwasa mbuno bazimba mu ntobazi bazimba webatalina kuzimba byonna abikulira alyomu master planner waabwe wa gavumenti yennyini okuggyako omuntu nga togoberera social media gw'oyinza okubeera surprised mu nsonga ezifanda bweziti naye bw'oba ogoberera naddala lumbuye ticha lumbuye ng'ogoberera ASPS Mobile Bible and Politics ne bannaffe ogoberera emikutu gino ebiri toyinza kubeera surprised ku nsonga eri ewaka ku nsonga ya insecurity. Ekintu ky'okumenya amayumba g'abannayuganda n'ekintu ky'okuleeta obubinjo bw'obwababbi bakifeesi mu ggulire eryo lyennyini bw'oligenda mu maaso eggulire eryo lyennyini bw'oligenda mu maaso waliwo era ekitundu ekirala mu njeru nkoko njeru ababbi baasuze batigomya abantu ne bamenya amayumba ne bamenya amaduuka ne bakola batya okuteeka ensi ku bunkenke byonna bipulaninge si bumenyi bw'amateeka nti nno waliwo obubinja byonna biri mu gavumenti byonna biri mu pulaani ya Museveni eyakabano. Ekintu ekisinga okuba ekibi mu bannayuganda nti bannayuganda tetusoma naye senga tubadde tugenderera ne tusoma ebintu eby'enjawulo
mujja kuzula nti bino ebintu byonna bipulaninge. Wulira nakateekayo ekintu kye bayita Himatus Dynasty, nakakiteeka ku peji yange emirundi ng'esatu era n'olwaliro ngenda kuddamu nkiteekeyo. Naye senga osoma bulungi ekiwandiiko ekyo ekya Tusi Dynasty otegeera bulungi nnyo nti nno ebintu byonna ebiri mu ggwanga biteeketeeke kubanga baabiteekateeka dda. Baatuula ne babaga ekiwandiiko ebintu bye bagenda okutambulizaako okuzimba obwakabaka bwabwe obw'abatuusi mu ggwanga Uganda. Naye waliwo akanyomero ke baakola ne bateekamu ensonga musanvu. Waliwo n'olukiiko era olwo lwennyini olwagundi eyo olwatuula mu March mu gwokusatu nga 13/2/6 mu gwokusatu nga 13 omwaka gwa 2006 meeting eno eyatuula ne boogera ku nsonga ya corruption. Era bw'onoosoma waawo ku nsonga ya corruption bagamba bwe bati nti mu bo corruption tegenda kubeera, tegugenda kubeera musango mu bo, wabula buli gwe bawa ekifo okukola mu government balina okukola ennyo n'okukolerera abaana baabwe n'abazzukulu b'abazzukulu baabwe. Bo bwe baliba bavuddewo, abaana baabwe n'abazzukulu tebasanganga obwavu obuwunya nga bano abaliwo bwe baayitamu bajjajjaabwe bwe baasanga mu Uganda nga bazze okupakasa. Era nti bo mu bo corruption si musango, byonna biri mu Tusi Himatus Dynasty. Naye kati ekya corruption leka nkisimbika kati tujja kigendako oluvannyuma ngende ku nsonga omusanvu Museveni ze yata. Era bagamba mu introduction nga batandika zino ensonga omusanvu kuba zaali minutes ze baawandiika mu eyo meeting ne bagamba bwe bati nti Yoweri Museveni ayisizza nti bateesezza ensonga musanvu eziyisiddwa ezibaweereddwa Yoweri Museveni ze balina okuimplimentinga okukutula bannetiivuzi native Ugandanizi okubakutula okubakutula okubalemesa Uganda. Ensonga zino omusanvu Museveni ye yazibawa, ye yabawa amagezi gano bagaimplimentinge amagezi gano nga ge gagenda obayamba okulinnya bannayuganda ku nfeete. Ngenda kuddamu mbatereyo atike eno, ngenda kuddamu mbatereyo Himatus Dynasty gwajiina ddayo ogisome. Era mbadde ngisome nkya ya leero nga mpita mu bintu bingi n'ensanga ebintu bino. Number one, era bagamba the BCD. BCD kitegeeza na Bahima Century Gun Dynasty ndowooza, yes. Seven commandments ze baayisa, emu egamba bweti. Number one egamba bweti, the natives be denied quality education. The natives should be denied quality education. Mwecho ne bagenda ne batula ne bagamba balese new curriculum ne bagi implementing ne education system gye twalina siye yali ennungi ennyo naye ate gye baatuleetera nfu nnyo okusinga eyaliwo. Naye ekyo kiri mu Hima Century Dynasty. Bagamba bwe bati the natives should be denied quality education, number one. Number two, the natives be denied quality health centers. Health center. The natives should be denied health centers. Omuntu olwalenga tolina wojja bujjanjabi ky'ova olaba Uganda baagikutulamu
abana abaffe gye basomera ababwe si gye basomera ffe gye tujjanjabibwa bo si gye bajjanjabibwa curriculum abaana baabwe gye batwala abaffe si gye basoma n'ebintu bino nabyogerako dda abaffe babasomesa kufugibwa abaabwe babasomesa kufuga namba 3 lwaki nkugirayo bino ebintu nkulage nti ebintu bye tulimu si accident tebiri accidentally it's not accidental biri planned ebimu nga babiyisa mu bumenyi bw'amateeka nga bigurupu by'ababbi oba ebyabamenyi bya gunda b'amateeka ebirala nga babireeta nga babiyisa mu institutions za government naye byonna bitagetinga native Ugandans wulira namba 3 egamba bweti the natives be denied food security munna Uganda ba making sure nti abulwe emmere ekintu ky'emmere okubula mu Uganda si accident Uganda yeyina ettaka lyoteekamu ekijanjaalo ne bukya ku makya n'ogenda n'okoola enkera n'okomawo n'okikuula nga tolina kyoyongeddeko kiri Uganda lwaki Uganda waliyo enjala government policy the natives be denied civil service military police and intelligence bino biri muhima tusi dynasty nti omunayuganda omutuufu baberenga baba nafuya era babamme okubeera mu bitongole bya government okubeera mu magye okubeera mu poliisi ne mu bitongole ebikesi bw'obeerayo bakuwa mulimu tebakutuusa wali kukowawo y'obuyinza ne bababa nga bakutaddewo wali obeera nga kisiikirize wansi wo ne bateekawo alina obuyinza obwenkomeredde nga bw'okiraba nti omuntu ayimira n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka talina buyinza bugoba mayiga naye ng'ate Kabaka ye Kabaka wa Buganda naye ate nga mu bisenge by'amakolero ga waka bakugamba nti ate Mayiga alina obuyinza obusinga obwakabaka waliwo gwe bateekawo nga minisita n'omulaba nti minisita munnayuganda Nabbanja n'olaba Nabbanja nga prime minister ng'ali awo nga kiwowongole nga wansi wa Nabbanja waliwo akanyarwanda akatwala ministre ye ekyo nga ke kakikola nga ke kalina obuyinza biri muhima tusi dynasty n'osanga omuntu nga DPC bamuyita Odongo oba regional police commander nga bamuyita Odongo nga wansi w'Odongo mu ofiisi y'Odongo nga bateekawo akavubuka ka SFC akanyarwanda nga keeka DPC osanga poliisi ebyo bya poliisi byo mbimanyi n'ebyamagye amagye poliisi n'abasumba b'abalokole bannaddiini abo bwe mba mbogerako si okumpa kanyamuganda wange olina okubanga weesibye bbiri ebyo byo byebimu ku byensinga okutegeera ennyo ebyo bisatu oyinza osanga omuntu ku poliisi nga just koporo ngaali ku police station nga koporo naye nga koporo oyo wamanyi okusinga OC station olanga wamanyi okusinga DPC nga DPC ayinza okunoonyeza IGP omwaka mulamba nga tamulabanga nga bw'oba oyagala IGP oyita mu kano kakopolo ne kakutuukira ewa DPC okumufuna ng'oyita mu kakopolo kano kubanga kiri muhima tusi dynasty nti ba natives kitegeeza bannayuganda bannakabala bannayuganda bennyini bannansangwa bakaawo kadda bakaasookawo babamme mu bitongole ebya gavumenti babamme mu military babamme mu poliisi babamme mu intelligence lwaki babibamma kubanga baagala okuyisaawo ebigendererwa byabwe eyo ye point namba 4 Point number 5 yino. Point number 5 egamba bweti. The natives must suffer
loss of land and property. Banna Uganda bannakabala bateekwa okufiirwa okufuna okutaataagana n'okuggibwako n'okukumpanyizibwa ettaka ne properties zaabwe. Nti aba omuntu eyasenga awantu mu mwaka gwa 1907 n'abeerawo ebbanga eryo lyonna, olwaleero Museveni amumenya ng'amugamba luno lutobazi. Najja ne mbabuuza, Museveni buli lwayogera agamba nti bagoberera ensonga historical, simanyi factors, simanyi points of NRM, simanyi what, nabuuza ekibuuzo. Museveni yagenda okujja okuyingira mu bukulembeze bw'eggwanga Uganda mu 1986. Uganda ng'eggwanga tebyali na agenda, kubanga Museveni si ye founder wa Uganda. Tugoberere bya NRM Uganda tiyalina lugendo gyeraga. Lwaki Museveni tayogera ku bigendererwa bya Uganda n'ayogera bya NRM? NRM esobola okubeerawo n'evaawo nga UPC bwe yabeerawo n'evaawo, nga DP bwe yabeerawo n'evaawo, nga KY bwe yabeerawo n'evaawo, naye eggwanga ne lisigala. Uganda tiyalina bigendererwa byayo nga NRM tennajja. N'olwaleero bali kyankwanzi boogera ku bigendererwa bya NRM. Eby'eggwanga bigendererwa ki? NRM okujja yasanga Uganda mu kkubo nga Uganda yatambula dda, nga Uganda yamuvinga dda. Uganda yatambulanga nga etambula eyimula esire. Uganda teyalina kampasi gy'egoberera. Uganda teyalina directions. Kati bwe bayali alina direction, zo baziteeka wa? Museveni yasanga Uganda nga Uganda toyina menu. Menu ya Uganda yagiteeka wa? Alyokaleete ya NRM. Twakikanyako nti no, proposal ya NRM yennungi okusinga eya Uganda. Era olwaleero senga NRM evaawo, kitegeeza Uganda teyina gyeraga, eba teyina wedda. Kati wulira ebintu NRM bye implementinga bino. Eno meeting yatuula mu 2006. It's now about 20 years bali mu kubi implementinga. Namba 5 egambye the natives must suffer loss of land and property. Naye bw'amala okulietinga akabinja akatugomya abantu ku ttaka ng'eno akuteerawo guno guminista gumayanja nga gutandika okuzunga mbuguze kugatulula nkayana za ttaka. Why? Tayagala mu kitegeere nti Museveni yali mu kubajjako amataka. Bali batwalako mpola nga temukitegeddera bayo wano. Kuba ebintu ebisinga njagala mbyogere nga nina evidence, kubanga njagala osooka olabe ekintu kino nti Museveni yakikola kigenderedde okukonfyuzinga bannayuganda baleme kumanya nti ye pulobulemu, yasigale nga ye solution. Era up to now bannayuganda tebakimanyi nti Museveni ye pulobulemu. Labayo wano abatuuze ku byalo 8 okuli Bulebi, Isango, Mbazi, Kyazi, Lugalwe, Muvo, Kiziro ne Kamwanyi nga byonna bisangibwa mu ggombolola y'e Mpunge mu disitulikiti y'e Mukono. Basattira olwa gavumenti okuwa omuyimbi yeeko ne era ndabira ddala ekitundu kya Uganda kyennyini ekyakakasike. Bano baweereddwa ebiwandiiko okuva mu kitongole kya Uganda Land Commission ne kibalalika nti ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi guno bagenda kupunta ettaka lyonna eriruddeko abatuuze ku byalo bino 8 nga kwekuose nja embeera ne waliriza abatuuze okuwa olukiiko ku kyalo nga lwetabiddwamu bassentebe b'ebyalo 8 n'abatuuze nga basaba Pulezidenti Museveni okwongera okwekenneenya ekyasaliddwawo kubanga bamugamba nti ebyalo bamulimba ne badda ne mukati atusindikira okujja okwerula empenda ku ttaka eddene bwe lityo ekazi 6,000 ddala empagye baagituwaamu
Chino chitwala omunaku. Tukuba omulanga eri president waffe eri president Museveni. Ave yatunule mu nsonga za fezi. Owulira. Asindika ababaka bajje. Ettaka kirino lye bagamba okugabira ekoni. Eiza kuliko abantu oba tekuli. Abamu kubabeerayo bakuliridde emyaka nga tebamanyi bakutandikira. Songa ne mufo kino mwe bazaaliddwa mwe bakulidde era kwe kulina ebijja byabwe. Abaana tubazaalidde abaana bazadde bannaabwe tuli mu bazzukulu kati ndagewa. Ekintu kino tukiraba nabo tebakiyisa mu gavumenti. Owulira. Nina obulumi bwange wenagula tudde ebbanga. Museveni ye problem ya kiri emabega. Ekibuga yakikwata awo yakwatawo mbu ettaka ekazi lukaaga kuliko ebyalo mukaaga. Ayagala kubiwa kuwaawo ekoni mbuno azimbewo satellite city. Mpoma satellite city simanyi wati. Kakati naye abantu bali mu kujulira bagamba Museveni takimanyi waliwo abaagala otubba Museveni takimanyi Museveni senga akimanya tujja yambibwa okitegedde kye kiri kyekugamba naye nga kikino Museveni era wano bagamba nti Museveni ye yabawa gundi factors zino omusanvu eyokutaano egamba the natives must suffer loss of land and property. Wabula ye Museveni asigala mu kateni era ajja kuteekawo akakiiko RDC yabagambye muleke abapunta bajja abasaveya basaveyinga ettaka muleete ebyapa byammwe mu woofiisi yange mubimpe mbakolere ku nsonga naye mubeere bakakkamu muleke abapunta bapunte ettaka ke bageza ne basirwana ne bapunta ettaka ebyo ligenze jjukira eriryo tutandise mu Insecurity. Jukira Musuma chemboza muko nga boyogeddeko all these points nti bitundu byali plan naye olowooza esaawa zino are they trying to justify kye baplaninga kukolebwa tekikolebwe oba kiroto bakakifuna byaliwo bya planningibwa dda oba ebintu bino nga bwe biri baplaninga bisobole okubaawo lwaki mbuziza nga bwebyogedde bwotyo ebimunda byakolebwa dda. So what does it mean mu kaseera kano tugumiikiriza mu mbeera eno gye batuyisaamu. Leka mala okumalayo ngenda kuwa gundi solution ba Museveni bajja na agenda zaabwe okuva edda nkugambye abantu abawuliriza akabano ababeera ku ASPS mu wile Bible and Politics babimanyi nti babitandikira mu kabano ne batandika bikweka ne bajjanga beekyusa nga tebategeerekeka nti bebbo okutuuka leero kati ebintu bye baayagala oku kati sawa ya ku implementinga one kye baba bali mu kubi implementinga kati Museveni baali bamanyi nti tetulizuukuka tetuli bimanya kati olw'okuba tubitegedde balina bye baagala okwanguya yanguya maybe eyinza okuba nga si ebadde entuuko naye olw'okuba generation ezukusa erina byemanyi kati ky'ova olaba yeekubira nnyo mu mateeka ky'ova olaba yagenze ne mu paalamenti baagala kuleeta tteeka kumuwa mu butongole bamukwase bamuwa obuyinza gavumenti eweebwa obuyinza ku ttaka ng'ekusengula wonna bw'eba erina kyeyagala okukolerawo. So ali implementinga kubanga mweno tusida inasi tebagamba bakolera abazzukulu baabwe n'abazzukulu b'abazzukulu baabwe tebabonaabona nga bano kubanga mu meeting yaabwe nga ba Museveni beeyogerako nti bo bakitaabwe ne bajjajja baabwe baabonaabona baali baavu nnyo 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 kakati baagala bakole mangu bafune bingi okukolerera abazzukulu baabwe abalijja tebabonaabona nga ba Museveni bwe baabonaabona olw'abajjajja baabwe abaali abaavu okitegedde kati kwe kulaba nga ffe balina tubonyaabonya basobole okukolera era Museveni yakyogerako olumu ng'ali e Kenya ng'ali ne Citizen TV ne bamubuuza n'agamba nze nkolerera baana n'abazzukulu b'abazzukulu bange era nkoledde abaana namala ddo bakolera kati nkolera bazzukulu bange biibino birimu Himatus Dynasty ngenda kuddamu ngiteekeyo neera ngeze ku namba mukaaga egamba bw'eti the natives
the natives be jailed, be killed, jailed, and exiled. Ba native baina okutibwa, baina okusibibwa, era baina n'okuwangangusibwa okuva mu ggwanga Uganda. Eyo ye namba mukaaga, sibye tuli mukati, namba musanvu. Namba musanvu egamba bweti, the natives be impoverished. Banansi bennyini bannayuganda ba natives balina okwavuwazibwa. Balina okwavuwazibwa. Naye wano Museveni n'akulaga nti aleese Myoga Parish Model, Myoga Parish manyi, Parish Development Model, mulimu emyoga, ng'akulaga nti byonna byakugaggawaza. Naye nga mu bisenge by'amakolero ga waka balina kutwavuwaza. Namba musanvu egamba balina okutwavuwaza ba natives. Namba mukaaga egamba balina okututta, balina okutusiba, balina okutuwangangusa. Namba taano egamba balina okutubonyabonya, okutujjako ettaka n'ebyobugagga. Namba nnya egamba balina okutujja, okutulemesa gavumenti, poliisi, amagye ne intelligence. Namba satu egamba balina okumekinga sure nti batulumye enjala, food security, balina okutudinayinga food security. Namba bbiri egamba balina okutumma obujjanjabi obulungi. Namba emu egamba balina okutumma ebyenjigiriza ebirungi. Ku ebyo byonna kiki ekitaliwo mu ggwanga Uganda? Era ani kizibu ky'eggwanga Uganda? Kati solution yeri bweti, ngenda kiteekayo article yo ngenda gibateerayo ya Himatus Dynasty. Gwe wenna ajagala bwobanga ojagala mu mpapula, mu lupapula olumu olumu, mu PDF inbox me. Bwoba ojagala mu article gwonna, bwoba ojagala tuukirira ne flashlight, ajja kuba agikuwa tubirina. So tugezeeko okusoma tujja tegeera ekizibu ky'eggwanga Uganda. Ekizibu kyekyo, ekizibu ky'eggwanga Uganda ye Museveni. Solution y'eggwanga Uganda ye gwe. Ekizibu ky'eggwanga Uganda ye Museveni. Solution y'ekizibu ekyo ye gwampuliriza. Gwampuliriza oli solution ku bizibu bino. Bw'oba oyimiridde, oli solution ku kizibu kino. Naye buli lw'otuula oba weeyongedde okuba problemu ku ggwanga Uganda, mbabuulira bannayuganda bino ebintu tubimanya, ekibi nti baatukweka okumanya. Era Bayibuli egamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Ekituzikiriza, ekitumalawo okumanya, bannakenya bwe bamanya, bo bamanyi ebikwatagana ku ggwanga lyabwe, baasituse ne beerwanirira. Bwe baasituka, gavumenti yagamba erwanirira n'abamenyi b'amateeka, bahuliganize. Olwaleero kye bagamba Ruto okukola, tugenda genda yeyo ndowooza Ruto kyakola. Why? Abaana bamanyi Kenya yaabwe, bajagala ne kye baagala bakimanyi. Babadde baba interviewing nga bababuuza, naye mwe bino ebintu mubikoze mutya? Ani liida wammwe? Abaana bagambye bwe bati, banne bali abaana bagambye baliida baffe be bali be yatta. Bali abaafa be bali Omusumba ayogedde bulungi. Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Solution yenze ye gwe. Kwebereramu ye gwe. Ne tugamba okay, mukiwulidde ekintu ekyo. Ne tumala tugamba nti olwaleero lwakutaano ye ggwanga, ye gwe Mukama kwogera ate gwe atudde atambula alijo wherever you are. Olwaleero lwakutaano ne tusalawo, ne tugamba nti tutuuka ku lwokutaano nga tulina gavumenti mpya, tusobola okikola weewaawo. Tugende ku nsonga endala ku lw'obudde, kubanga tulina ensonga nnyingi. Tugende ku nsonga endala kuba tusigaza ndowooza almost esaawa emu n'obudakiika butono. Flashlight sema. Wanji flashlight edobozi story chao. Flashlight sebo.
tugende ku nsonga endala. Ati ne tuwakewa deji. Flashlight sebo, chiche chiganye. Nyo? Msumba weba li nyo, weba li dala. Tugendenga uwebe. Tugende point in dala. Yes, sebo. Owili na sebo? Yes, sebo. Okay. Nama tugenda ku point ndala. Mwina abaliko thank you totally very much tubebaliza ddala nti ete nkulira sebo genda maso yo nkwebaza webali nyo analysis zotuwadde ninebaza bonna bonna anabali mu comment section bantu mwende mugenda funzi jamu omwasi mulimu abadde ndi ku moyo gwaki siri mumu, omoyo kwa ndi mugu, omoyo kwa guanga. Teori vichari chelera chona, ndi omoyo kwa guanga. Siri omoyo mlago na kwa ndi mugu. Nechi virige, singo mbate kumbi, bani ngenda kubengoro, mulizo. Na inga, tugende lao. Mike, Aisha, Kapla 256 and the rest, mwebali nyuma wale ukubao. Atusi me Richard, total appreciate, mwebali nyonyo nyitara. Security ya Uganda, mojuli, nenga masumba mubiyo, na kupointe, jiza changes ya mochiniti. Ebintu bino amakuru gacho bali kubadde mukutugira ku script ya wandi kibwadda Katonda wa mukuru kale obako kusala kwa mukama Katonda bakole kibako nayinga chema ine Katonda ali kusaidia yaffe tansa tulekerera ebintu ne bitambula gali mukutambula one time we shall overcome. Apparently his excellency Bob Wine Robert Sentamu ali guru Gulba maniliza bulungi, if the rest I will be updating you, okay. Never begin the muscle. So be ready, I'll be updating whatever is taking place and be with us. Mwebali nyumabili dala, tugenda muscle point of fear, yoko bini. Musumabadu achimanyi mtugabaita mbuga.